ngekoza account ze bebadde yo ruyimba echo kubiri kitufu gwabite wabbo ruyimba kakati point of argument ziri meka bidi zoka mpulira bibyo natugenda ngatukozesa post ya ya gravity mu buntu gravity mutufu First of all, Bob Wine is a leader. I aspire nga kubera ki? President. President wa gwanga. Tosobola kudda ku yanga star. Ali mukukula ali mukweyiya. Ali nomukuba ekikono kitya? Ani yanga star? Tuli ku gravity. Muganda wange Simo official. Osuka kawo kutegeera. Sagala mu mwago guswaze mutwego. Njagala nnyo ebigambo bifuluma mu mwago. Bikwatagane n'obwongo obuli mu mutwego. Naye essaawa eno ddidde omutwego oguwummuzza. Kaakati okozesa mu mwago. Buli ekifuluma mu mwago essaawa eno, wallahi kifaanana n'ekigambo ekitali kirowoozeeko. Okubawo bukubifwa. Obwongo obummye omulimu ogusengejja ebinaayitira mu kamwa. Kubanga ffenna tukimanyidde ddala bulungi nti bwongo yasengejja ebinaayitira mu kamwa. Y'ensonga lwaki omulalu ne bwawe mula. Tosobola mutwala mpanga nti wuno bannangi awemula abaana ku kyalo kubanga obwongo bwe tebusobola kusengejja kituufu kiyina kuyita mu kamwa ke. Naye ekinnuma ennyo omusajja ono mugezi lwakwesiriwaza ate nga nze nnyiigira nnyo omuntu omugezi eyeesiriwaza. Sisobola kunyiigira muntu musiru. Kubanga buli butonde bw'okubeera omusiru gwata amagezi ge batagula ku dduuka anaagajjawa naye ayogereko ku ky'amagezi. Naye omuntu alimu ensa omuntu omugezi nga Simo gwe mmanyi okwesiriwaza ate kiba kimpisa bubi. Nze Simo nkulabye emirundi mingi nnyo ng'oyogera bitajja nsa ebitajja mu ntegeerayo nze gye mmanyi obulungi nti esaza obwongo wabuddira n'obuyiwa mu ggalani y'amazzi bonna bwasaanuuka tebukyakuweereza bulungi. Obwongo wabuteeka mu busibe wabuteeka ku nkondo. Kaakati mumwe yataayaaya takyayogera awaluka buwalusi buli kyasanze kyafuluma. Mbadde nkusaba onoonye obwongo bwo gye wabusibira ku nkondo obusumululeyo busobole okukwatagana n'omumwa gwo. Otherwise mumwa gwo asobola okusaanyaawo. Omanyi ffe aboogeza abantu batwagalako mutwe. Kubanga omutwe gwe guweereza omumwa. Ate nga ffenna tukimanyi nti ensi eno yatondebwa ku kigambo. Katonda yagamba bugambi nti ensi ebeewo n'ebaawo. Omuntu abeewo n'abaawo. Ebisolo bibeewo ne bibaawo. Ebibira bibeewo ne bibaawo. Ennyanja zibeewo ne zibaawo. Ettale libeewo ne libaawo. Kitegeeza nti kigambo w'amaanyi nnyo. Asobola okutonda ate asobola okusaanyaawo. Bw'aba kigambo ye yakkola lwananga nnyo omufulumye ng'omusengejjeza. Otherwise asobola okusaanyaawo. Ekyo ekizimbe mw'oli mu kwogerera bakiyita masengere. Kyasondebwa Baganda nga kiyitibwa mu nkola y'ettoffaali. Naye Baganda bameka gwe b'olowooza eyo balandiroodi be bagoba mu mayumba. Bafuluma mu nkoko bayingira mu bunyonyi. Tebaagala kweramba balandiroodi baabwe babalabe. Babalimbye akaseera bakooye. N'ebirimbo bibaweddeko naye nga tebasobola kujjakawo ku masengere nti ndaba kino ekizimbe kya Bwakabaka bwa Buganda ate nga nange ndi Muganda nze kikomeko neddira njovu muzzukulu wa Mukale Kambugu mumpeko wana akazigo ntekewo famire yange lwaki mbundabunda ng'Obwakabaka bwa Buganda buyina ekizimbe. Tekikoma kubeera bubeezi kizimbe wabula kye twezimbira Baganda bameka abajjawo ku masengere nti beebakewo. Bajje nno beebakewo nga basabye naye eri ekibuli bameka. Waliwo Abaganda abaagobwa ku ttaka mu lusanja kikyonkyo atali mwana wa Buganda. Yawa mattuka yonna gye yawa mattuka n'ajja mu Buganda n'agoba abaana ba Buganda ku ttaka. N'asuula ennyumba wansi ng'ojja nti musisi yazisudde. N'asaawa emmere yaabwe. Abaana ba Buganda olunaku olwaleero basula mu mifulejje nga kazambi. Basula mu bigoma ng'emisota. Beerya nkuta tebakyalina wa kusula
kubanga nyumba zawe zakonebwa mu rusange. Tebacha aina wa kwebaka nyumba zawe zakonebwa. Tebacha aina cha kulia ensuku zawe zali zigudda kaleka zasayiwa. Bamekawa abajja nti ndaba wano Buganda waffe tuli baana ba Buganda. Omugwira tugobaganyize waffe tusule wano ku masengeri ndaba waliwo ebizimbe. Ate bye twasondera ssente nga tukyali bulungi ko kubanga omuntu ayina amaka ng'ayina n'ekyokulya akasente aba anoonya kanva. Ate envanga ennyama etalimibwa, envanga ebyennyanja ebitasimbibwa, si ebijanjaalo kubanga baayina etteka kwe babirima, si kawo, si jjobyo, si ssunsa, si bugga. Abaana ba Buganda babunga, basula ku streets, basula mifulejje, basula mu bigoma, bameka abajjawe mmengo mu ngeri y'ekibuli. Tindaba kino ekizimbe kyaffe kya Buganda, ate nga yeffe Abaganda abakisonda tuteeke wano oluba. Waliwo omusajja baamuyitanga Ssaalongo John, yasomanga ebirango n'abyananyawo ku kyabba somanyi ekyamugobya oba okolera ekitongole ky'otamanyi byafaayo byakyo. Ssaalongo John bwe yafunanga ebirango, oba CBS bwe yamuwanga ebirango, management bwe yamuwanga ebirango bya ino soma ku mpewo, omwami yeeko, omwami yeeko alanga mmotoka ye namba UBJ ebuze enkya ya leero yajjiddwa ekasangati, agirabyeko ekirabo ojja kukwasa ebiri, omwami katanyoleka, omwami katanyoleka abika muwala we Fauzia, Fauzia yafiiridde e London yagenderedde yerererere awulidde tegeeza kubako ab'emikwano ng'anda. Naye Ssaalongo John yajjanga n'ebirango bye mmutwe, ebirango ebitawandiikiddwa, ebirango bya kulamize, yali mukugu nnyo ng'asobola okujja n'ebirango bitaano. By then ekirango kyali kya nnusu lukumi, nga buli lunaku bw'akola 1,500 mu birango ebibbe. Actually teyasomanga mulundi gumu, yasomanga session zaabeeranga 3, nga buli session wabbiramu ebirango bya 1,500 gwe mutwalo gumu n'ekitundu, abeera bulungi yeeyagala. Management ya CBS bwe yakigwamu, teweerabira nti management ya CBS eri under Buganda Kingdom, Ssaalongo John baagoba mugobe gwate gwani awugulaza omutanda. Kubanga bw'owugulaza ekitongole ky'omutanda obeera owugulaza mutanda. Ssaalongo John baagoba mugobe, olaba Buganda esobola okugoba omwana waayo abadde yeeyiiza ng'agifogowazza, ng'agifudde abajega, ng'agifudde enjega, nga tagibazeemu ka buntu, n'atuuka okuyisangamu ebirango by'agende yeeyiye ng'ate bamusasula omusaala. CBS esobola okugoba omwana waayo. Ate His Excellency Bobi Wine gwe bw'ojja ku kiyiye kye nga tomusabye lukusa, nga tokomye obutamusaba lukusa, naye ng'oyagala kikozesa ng'omuggo omusanyi gw'omusuubira kukola ki, oba management ogisuubira kukola ki? Think beyond naawe, otegeera okusukka kaawo. Ebirango Ssaalongo John bye yabbanga n'abisoma mu lukujjukujju, ebirango bitaano n'abitereka mu mutwe, tegwali muggo gukuba CBS, naye yamugoba nti kino ky'okola si kituufu, tekiri mu mateeka. Yita mitendere emituufu waakiri tukuwenga komishoni, bw'ofunanga ebirango ebyo gwe by'ofunye nga gwe ekirango bwe kiba kya 10, waakiri kireete ku tebo tukuweeko nnusu 2 ku buli kirango. Naye dhani okutufogowaza gwe obireetere mu mutwe, obibbe bubbi, obisome nga kampani tefunyeemu, ate ng'eri revenue omusolo ebala nga gwe afunyeemu wekka. Bwe kiba nga Buganda esobola okukola bw'etyo, ate nga si nkyamu, yali nga ntuufu. Veni gojje ku luyimba lwange, humantaalireko, ate munnange muyimbi munnange, ate munnange yasola, ate munnange yeeyiya, mbu nkutunuulire butunuulizi. Bameka baalese n'abatunuulira obutunuulizi? Naye ono akamanyiiro, ejjogo, ebboggo, olw'okuba nti alina enkolagana ey'ekyama ne Nabbanja. Yes. Kino njagalo kibategeezaako bannayuganda bannange, gravity yakwasaganya mukaafiiri, musaafiiri simanya mukaafiiri Nabbanja. Gwe ky'okubeera n'enkolagana ey'enjawulo ne Nabbanja, osuubire nti ojja kuddamu birime byange okuule bukuuzi
Ngabo imba kaimba kaka fero nebo nete giriza. Chichicho ono nkula. Echo kukorela mbanchili. Na his excellence Bobby Wine management. Bale saba imbi banji ne baddamu nyimba ze. Nekwe webu ziru wacho. Ono ye gado koze somu kukwa natema. Agumu sani seo. Vamu ebyo nawe. Vamu ebyo you a content creator too. Vakuwe bibiyo yogiri ya kutivi o ina chano jebaita Simo Official era mugende mjisubscribe ingeko. Na yesi nganze nzirira video yojo okoze ngokoze na baba na bote lokola na bo. Uganda wange Frank Antambi wede dire njo. Nono mutaba ni womirundi. Babule nezija uja nenteka kuchano yangi. Newe mba siku ofeninze newe mba siku atakinze. Will you let it run? Will you let me collecting revenue from your video? Will you let me? The answer is no. Chukate, when nako sane content wonenga teko kumanira. China jabagira, guna jabagira, china asuka, guna abulo omukombi. Olaba nawe, akwata video without much effort. No kwata video, uline kasuku. Uline Frank Antambi, uline Bure, ne mogera bimoge demu dachika satu ngomazo kuja prodinga. Tuwe ya gala muntu yena, azanyira ku content wo kubanga chiye cho. Nebu ya gala. Nzatu tobu doku andiko luyimba. Okuno nyomula mwa. Okuno nyachengendo kugerira mwa. Okuno nyechina ska attention. Mkutunuli la butunuli zingo zoru zemu. Nsoboro kutunuli la butunuli zemu. Na ya ntekuwa ya gara duko zesa. Kufuma anze. Na njini original content. Akukabe ila kama njiro. Saimo. Osuka kao kutegira. Echinuma. Wesiri waza. Chokanga atori musajja mugezi. Nkugamye mirundi mingi jemba denga nkulaba ngoyogera kino ebita kwatagana nga muganda anja te bobolize ka bibiko ika kuononira otuga katuge meti ngambo yonja no kazza no kalira no kayonsa nanna kweso nyuwa kwate wesikuogera ko mfachi nayo susse nawe tosusse kuzala wa his excellence Bobby Wine oba tosusse kuzala wa nchuka chuka era si chen kuvunana nayo susso kwesiri waza. Zomutu wa mkisi gwe mani gwe natula kona yuku seti emu. Simu agara kwe siri waza. Kubanga kwe siri waza nange ya tula kona awi. Mbele musiru. Saimo suka kao na awi.